TV 10. Gano Mazima. Police has a right to shoot you and kill you. Officers, I've committed no offense. The best advice we can give him is prepare for a smooth transition so that we ensure stability and long-term peace. When they see somebody who has lived long, why has he lived long? Stop this nyoko. Is there any leader who is being indicted who has not done havoc to the people? We are warning you, if you switch our phones off, we are going to come to offices of NIDA and also switch you off. Deep mind of the deep state. Mwebale kuba nti mutwegaseeko ku makya ga leero, mu kawungezi k'olwa leero oba mu ttuntu lya leero. Buli omu okusinziira w'oli w'ogoberera ebyo ebigenda maaso mu ggwanga. Nja kutwala omukisa guno okwegatta ku bannansi bonna abali mukungubagira mukulu waffe mu kisaawe kino eky'amawulire eyatuvudde ku maaso mu lulimi olwangu nti at the age of 60 years, he signed out on a no-return journey. Rest in peace, senior Ndugu Tamale Joseph Mirundi. Kyokoze mawulire, erinnya lyo lijja kusigala nga lijjukirwako. By'otaddewo, n'abakuyigiddeko, n'abatakuyigiddeko, nabo bajja sigala ng'era bakujjukira. Nti omusajja yaliwo wannaakola ebintu byetutaasobola mmuyigirako. You've been an outspoken guy. Era obadde omuntu atelya ntama. Ayogera ekyo okusinziira ku kye kyabadde akitegeera oba bw'abadde akitegeera era kyabadde akola. With your humor, n'okuba nti mu kigambo ekyangondooza tuyinza kuyita kantangalasi. Omuntu abadde ku ssaawa emu aseka, eddako n'akuvuma, luli ne mukkaanya byonna. Kasita oleseewo omwana abadde agezaako okuyiga ekyo ky'okola. Oboolyawo tunaamujjuukirirangako nnyo kabe kasinge n'okuba nti erinnya lyo teriivenga ku mimwa gy'abantu oba n'okujjukira ebyo by'olesa omuyigiriza. Like as we remember other fallen legendary heroes ababadde mu kisaawe kino eky'amawulire, the likes of Mulindwa Muwonge, naye yatulekerawo omuwala we gwe bayita Jamila Mulindwa. Bale Francis simanyi baana be saabalabako. Patrick yali Luwandaga. Lawrence Kyagera Musisi, Stuart Mutebi. Naye yenno Stuart yali ayigiriza nono Stuart omulala ali ku super awo era akyakolawo. Bwe tutyo kale kati sigale nga tujjukira ndoozi era n'omukyala gwe baalinga bayita Hajjat Aisha Ssematiko, naye yatulekerawo omutabani we bamuyita Nasaka Yanja akolawo ku Radio Simba. Mukama abawummuze mirembe. Babadde bantu b'amaanyi abo nno be tuzze tulabirako mu kisaawe kino eky'amawulire. Kuba nze nayitako mikono gya Hajjat Aisha Ssematiko ng'akyakola ku CBS n'abalala abazze batukwatirako. Mukama nga bw'abatujjuluddeko n'abatwala, tusuubire nti bye baali baweereza mu ggwanga lino muyinako bye muyinza okubayigirako. Lunaku si lulungi okuva akawungeezi k'eggulo. Omusajja mukulu oyo abadde amaze akabanga ndowooza kakutte mwezi gumu oba ebiri ng'ali ku ddwaliro awo ekisubi babadde bamujjanjabira. Nengera bwe kiba nti lubadde lumubala embiriizi okumunywamu amazzi. Agenze bamugalamize ku lingi bamubiikeko ettono era ensi yagirabyeko ebibi ebyasembyeyo. Tumusabira Mukama Katonda amulamuze ekisamu ebyo byakoze. Ebyamusobako abisonyiwe, bwaba nga waliyo akaseera ak'okusonyiwa ebyamusobako abisonyiwe, nammwe era be yasobya ku nsi mumusonyiwe mu bulungi kuba gy'agenze kaakati agenze kukola bibye
era awereze gwanga omulundi ogwerako. Tamala awerezaako mu government ya Ssaabasajja Kabaka, era yalinga akolaka ku radio ya CBS Mengo we yava, ne bamutwala okugenda okola mu State House Entebbe nga omwogezi wa munnamawulire wa president, presidential press secretary. Era wakati mwaka ogwali ogwa 2011-2011 Buganda ngeri at loggerhead wamu ne central government. He was among the critical Baganda abavaayo okubeera nti bawagira ebyo gavumenti bye yali tekkaanya nayo ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka. Era ebbanga lye yakola emyaka 12 miramba ng'ali mu gavumenti awo, bingi byakoze, asobodde okonekitinga abaana be, asobodde okuweerera abaana be, asobodde otereza obulamu bwe nga buli kimu bwe kibadde. We shall never forget him olw'ebigambo byebyo byabadde ayogera, oba kabe kasinga abamu bibadde bitusanyusa n'abalala. Abasinga obungi tujja kumujjukirako engalabi, balina engalabi ezitali mu bwongo, ekigambo kibadde kikye n'ebirala, n'okwogera ng'aluma emba. Mukama amusaasire. N'ababadde mikwano gye ennyo, gwe nsinze okusaasira, gwe ndabye gwe batandise okuyisaamu eggaali ye Kasuku, okutandika okuba nti abalenzi batandise okumusongako mbu buli gwali naye afa. Mulina okukimanya nti ebintu ebimu tebiri mu kusaagirwamu. Kasuku abadde personal friend nnyo nnyo owatamala emirundi ndowooza, era y'omu ku baasooka okumusikiriza sikiriza amuleete ku online eno ng'amaze okuva mu State House ng'ebintu bitabuse. Bwe yaveewo omusajja ono kankaka, then ne bamukwanga ababakaayanye. Kasuku n'abeera nga amuhostinga mpaka okutuuka awagendedde olwaleero, abadde omu ku mikwano gye ennyo. Katubasaasire, nono kyayitamu naye tukiraba okuba nti ababadde ba prominent mikwano gye, Katolu Bwama, Ichuli, kakati nono bonna bagenze bamugendako. Omanya nti omuntu oyo nno alina obulumi n'obuyinike bwayitamu, okuba nti buli lwatuula awo najjukira mikwano gye bano nga kakati bagenze ezira kumwa gye batagenda kudda. Kale ebyo tubimaze, ebyoyo ye Mukama amusaasire. Bagiyita deep mind of the deep state olwaleero mwe tugenda okutambulira. Tugenda kwefumiintiriza ku ebyo bye tulaba ebigenda mu maaso mu ggwanga. Saako kabe kasinge n'okwogera ku mawulire ag'ennaku agali mu ggwanga era n'ebyo ebiriwo. Bannaffe aba Rentoma General Store tubatumirako era bakugamba nti genda obaguleko ebintu bye batunda. Balina emmere, balina omuceere, butto, sukaali, sabbuuni, munnyo n'ebirala ebikozesebwa byonna kalonda w'omu kiyungu bamulina. Bw'oba obeekutte basangibwa wakali gaawe, era bw'oba olina ky'oyagala bakutuuseeko basobola okukola ne delivery okusinziira wa w'oli, ne babikuleetera ne mbungi bw'oba yeetaagamu. Abo ng'obamaliriza tugende ku Mediation Concept Avenue ekunnyonnyole kubuulire nti ensonga z'ettaka zonna zeetaaga kwasaganyizibwa ekitongole ekya mediation, era bw'oba olina obuzibu bw'olina ku ttaka, kibanja, kyapa, biki byonna ebikwatagana n'ebyo, ensonga ezitategerekeka nga zeetaaga okutuula ku mmeeza mukaanye, genda ewa Mediation Concept Avenue bajja kuba bakwatirako. Mu abasaabaze ebyamaguzi tugenda genda wantu wamu wokka ku Pivot Yard Logistics. Abo nga nabo tubamaliriza, mu abakyala abaagala okwewunda okwebyula okugula akazigo buno bukalifuwa biki byonna abo anti-aging n'ebirala bifaananako bwe bityo, komando wali okutteko mu kikebe ne kigaana ne kibanga ekyagala okutabukako, genda ku Beauty Lab bajja kuba bakutereeza bulungi nnyo. Bw'ayagala okufaanana omukyayina oba okuba omuzungu oba omuddugavu oba otereeze mu kafeesi kabe nga kanyirira bulungi nga bw'olaba naffe bwe tunyirira wano, genda ku Beauty Lab bajja kuba bakwatako bulungi nnyo. Ensonga zijja kuba zitereera. Ntumirako mukwano gwaffe munaffe gwe tukola naye, bamuyita Angel Nalubega Angelina. Yangambye soogere ekyamutuukako kankireke, naye nga sitali bulungi mulwadde lwaddemu. Ennaku zino zonna kati wiiki bbiri tetuli naye, naye tumutumirako gy'ali atulaba bulungi. Nyumba nina nnene gye ntudde nayo, Maggi waali ku lwa www.tv10ganomazima.news. Sikovia Tusiime yali mu ggaali eyo gy'olaba eya TikTok live kwe tutambulira, saako ne Omusomali Kasibante eyaweebwa erinnya nga atuuse kuno, ne munne Kasozi bwe bajja batabani ba Mariam Ndagire. Bombi ndi nabo wano, kale ennyumba keeyolekere tulabike ng'ate tutunuulire ebyo ebikola amawulire mu ggwanga lyaffe Uganda. Nja kwongerera okusabira abantu abaviiriddwako abantu baabwe mu bitundu by'ekiteezi. Olunaku olw'eggulo
Lord Mayor Buchanga Lubanga lwa Mindi yagambye nti nebwe kinaba kyetaagisa kutula na mukulembeze wa ggwanga nga kuba bana babiri mbamanyi they have their long term hatchet gye bamaze nga buli omuntu akkiririza munne olw'enkulembera buli omu gy'agamba nti eggwanga olidibaze n'oli amugamba nti oyitiriza okwekalakasa mu ggwanga. Kale Mwami Museveni ne Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago Ali Haji kuba kati akoze hijja eziwera agamba olw'ensonga z'abantu b'ekiteezi is 100% readily willing okutuula naye ku mmeeza but finding a better solution ey'okukwata mu kasasiro mu ggwanga. Ono jjukira y'akulira ekitongole ekivunaanyizibwa mu kukuuma ekibuga nga kinyirira ekya Kampala Capital City Authority be twakazaako bakasasiro boys. So n'olwekyo bwe kiba nga kyakutuula ku mmeeza bakkaanye kuba olunaku lw'eggulo Town Council ye Katabi yakkaanyiza ne KCCA ng'erina reserve gy'eyinza weyinza okubawa batwale kasasiro oyo n'engeri gye bayinza omumanejingamu nga bwe bafindinga a better solution for Kiteezi and not only that ne gye babadde bafunye emukono for that 135 acres ze baazuula ze beetaaga okulaba nga bazikwasaganya. However much some politicians bakyakisimbire kuli naye twetaaga okulaba nga tufuna a proper position gye tuyinza okukwatamu ensonga ya kasasiro eno mu ggwanga kubanga mwalabye ekyatuuse ku bannaffe and we've lost abantu abakwatira ddala mu 14 n'abalala abakyali n'ebiwundu n'omuwendo tomanyi oba oli awo gukyeyongera oba gukomyawo nga bwe bagukomeza. So n'olwekyo ey'ensonga tusaba abakulembeze bwe kiba kyetaaga kutuula mu buntu bagitunuulire bulungi babere nga bagi finding that a better solution tusaba batuule wansi ekyo nakyo kikolebweko kiveewo. Ekyo nga tukimaze asajja bano basaaga bwe mulaba ku bakulu bano wammanga ntumirako mukwano gwange bamuyita Alice yangambye n'okuŋŋaana leero tagenda kwebaka ku eggulo tetwakoze program tetwabaddewo jjo naffe twabadde tugenze kuwummulako kuba gwe ateese bwe tukola mande ku mande n'olwesande ne tubeerawo nga twabadde tugenze twewummuzeeko tubeeko n'ebirala bye tukola tudde naye nga tetuliiwo naleka nsaasaanyiza ekiwandiiko najja ne mbagamba wano nti waliwo omusango oguli mu kkooti ku nsonga y'aba Ssekikubo ne banne abasinga obungi ndowooza muba mulowooza tuli mu byakweyogezayogezaamu keesi baagisaze era omusango bwe gwasaliddwa tumirako Kanso Hamza Kamara gyebali y'omu ku baasoose okuŋŋamba nti owaayi ebintu nga ndaba bitambula bulala eno nimugaye owaayi twabagamba abantu naye tebaawulira kaakano nno oweekitiibwa Mathias Mpuuga ne banne abalala basatu yadde ng'ono yabadde Yesu waabwe oba yebadde endiga ey'okusaddaakibwa gwe baateeka ku kikaliriro ensi yonna ne baga nti yabbye obukadde 5 yalya ssente. Yes ebyo nga tubitadde awo ssente zino nazifulumya nze omu ku baasooka ozoogerako ne mbaga nti waliwo ababaka abaaweereddwa akasiimo ka 5 million abalala 4 era ne baga nti n'abaaliko abakulembeze aba vice president abaaliko ba speaker bonna bazze babawa akasiimo ak'ensimbi zino n'ebintu ebigenderako. Ssente ezo bwe mmala ozoogerako abasajja bo baazibuukira kubanga baalina empalana yaabwe eyali eya okuva edda nga banoonya engeri gye bayinza okufulumya Mathias Mpuuga naye nga bamusaabye ettosi afuluma agende ebweru abantu bamukube bulungi. Ne baga nti yalidde ssente za bannansi obukadde 5 ne bamwogerera ebyakuno n'ebyeri gye baava Ssenyonyi n'agufuula na mulimu nga buli waayimirira agamba abantu nti ono yabba ssente z'eggwanga naye ng'akimanyi bulungi nnyo nti ensimbi zino zaayisibwa mu paalamenti era agenda okumaliriza n'asitula n'ababaka baasooka ndowooza kumujja ku kyaloopu bwe bakimaliriza ne bamujja ku ky'obumyuka bwa pulezidenti mu Masaka oba mu Central Region ne tusirike era bannansi ne bagaa wayi bye biba babikoze kakati weetegereze nnyo wano we tugenda okwogera wa bwongo. Ekisooka ababaka ba paalamenti kkooti yabakunamiza n'ebafuula abantu abatategeera era n'ebafuula abantu abatamanyi kye bakola bulijjo tubagamba nti tulonda abantu ne tubatwala mu paalamenti naye nga bye bakola tebabimanyi
abasinga obungi ne mutakitwala nga nsonga kukigoberera lwaki. Bwe baba nga ababaka bano bonna bulungi buli kiise yakwata omukono gwe n'asayininga ku kiwandiiko ekyo. Era ne batuuka n'okitambuza mu bantu nti tunuli omubaka wo teyasayininze, omubaka wo teyasayininze, naye ng'akimanyi bulungi nnyo nti kyagamba banne okusayiningako n'okuwuddisizaako bannansi. Enkola eyayisibwa mu paalamenti ne kiyingizibwa ne ku Hasad ne kibeera nga kitekeddwa ne mu bajeti y'eggwanga n'ensimbi ne ziyisibwa. Kubanga bwe tuba tugamba nti bano baiwo akasiimo ne sente, kababe ba sipiika bonna abaawummula buli kiise yali ku sente zino, yali badde ali answerable okugambibwa nti sente yazirya mu bumenyi bw'amateeka. Naye bwe tuba nga tukimanyi nti sente zino zaayisibwa paalamenti era ne bakkaanya nazo, kiba kitegeeza nti ensimbi zino baali bakimanyi bonna nti ziweereddwa abantu bano. Era n'amawulire gaabi kavalinga. Naye ate bassekinnoomu bwe babaayo okwagala okuyimirira ku mannya ga bannaabwe okugoonoona ku lw'okuba baagala okuyisaawo ebyobufuzi byabwe, kye kiri nsereko kye yabagamba. Tinze sigenda kutemako mutwe gwa mpuga olw'okuba nti njagala okuyisaawo ebyobufuzi byange, Ssekikubo byabaddemu ne Ssewungu. Ssekikubo omusajja amaze kumpi emyaka 25 mu paalamenti, tayinza kungamba nti yali tamanyi procedures zino zaakolebwa kugaba sente zino ziwa abantu atuko okuwuddisa banne mbu bakuŋŋaanye emikono bajjemu bano obwesige ng'akimanyi bulungi nga bajje baagaba mu sente zino. Nga yali amanyi bulungi nga bajje baagaba mu sente zino nti ate zaali zikkirizibwa mu mateeka. Ekyo ne tukisawali. Ekyokubiri, abakulu bano naye obasannyonyi ensi egenda mukola etya simanyi. I think ndowooza eggwanga era liriiseeyo etteeka ti omuntu bw'aba tannaweza myaka bwe giti takkirizibwa kwetaba mu byabufuzi biri siriyasi bisalirawo eggwanga. Kubanga onaayogera, onaayogera alina obuzibu buli bumu. Okimanyi nti bandi basibo gwa kalebule ne bwana abasimpuga yabatutte. Mukimanyi nti mwe mwerinako n'obujulizi obwakalebule obuwedde emirimu. Gwe ne mukama wo Robert Kyagulanyi mwalebula omusajja nti yabba sente z'eggwanga naye ng'ate yazifuna mu mateeka. Mukimanyi nti bandibawaawaabira omusango ate ogubakwata obulungi ne gubamegga. Walabira nti Kyagulanyi nno omusajja muyaaye nnyo ate ne banne era abatwalira mu ntwale ya robadoba sitayiro nga bw'abagamba. Bwe yamanya nti ono kituufu kyaliko ensimbi zaamuweebwa mu mateeka, yakwasa Ssaabajega Joel Ssenyonyi y'aba asigala ng'aleekaana n'ebino ebintu ye n'asirika n'adda ebbali. Era teyasayininga ku biwandiiko ebibiri. Ekiwandiiko kyali na Zedriga ng'agoba Mpuuga amugamba nti alizayininga alekulire n'ekifo kyaliko eky'obwa komisyona, Kyagulanyi teyateekako omukono, yakirekera Saba n'Abajega. Lina Zedriga yateekako omukono. Lubongo yanga asaba paalamenti nti ekifo ekibadde ekya Mpuuga bakikyuse bakiteekeko n'omusajja w'e Masaka omulala. Era naye Kyagulanyi teyassaako mukono, ono yakitwala yekka kuba yamanya obwo obujulizi obujja okumwejulirako teyateekako mukono. Kane bw'oba omunoonya wano omutwale omutwale olina mukwatira ku bigambo byayogera mu kavidiyo ke, naye ekiwandiiko kyonna kyonna ye teyassaako mukono. Ogenda okwemaliriza nti bano ababiri babalese mu kitego kubanga oli bye yali alumiriza nti walya sente z'abannansi ku kiwandiiko kyali na Zedriga. Mpuuga bw'aba ayimiridde nga tatadeemu kaabuntu n'agamba nti nange kambasamba ekifiiriza, mwe musobola okumusasulira ensimbi ze mutamanyi muwendo oba oluusi ze mutakwatanganako kati fayiruka ate woman like Zedriga. Bwe bakeera ku makya ne bakuyimirizaawo nti ogenda kusasulira Mpuuga sente bwe ziti nga nayo bano abasajja bakozesa bukozesa ku lw'okuba bakuyinako kali ka lavuleji ke wali obagambye nti ogenda, bwe baazuula nti wasisinkana ttale mu nkukutu kati okola ne by'otasaanidde kkola kuba oli mu kwagala okuddamu okugula trust yo ekomewo eri abantu bano.
Koti bwebe imiride nejulira sente z'abano ba awadi y'abano nejiteeka mateeka nti yakolebwa mateeka. Mwababaka ba parliamenti abasayininga ku biwandiiko bino ebya Ssewungu ne Ssekikubo mugenda gamba kiba nansi. Isn't it the right time muveyo mukole a national apology ku bantu bano be mwayononera amannya gamwe gaabwe? Era w'olabira nti Ssenyonyi asaana era senga tubadde mu ggwanga eriri serious ono abadde alizayininga nadda wabbali. Olw'okuwuddiisa bannansi n'ensimbi oli ze yasabye ng'agenda okukolekitinga emikono mbu ababaka baseeka emikono, muba mulina okubeera nga muzikomyawo. Kubanga wasitulanako kasi namba n'ogikake ya NUP esituke gyesayininge ku kiwandiiko ekigoba munnammwe nga mwonoona erinnya lye. Ono teyafuna ssente muntu omu baali bangi. Naye abalala bonna mwabeekizonoleti nga ne mubateeka wabbali ne mufokasinga ku muntu omu kubanga mwali mumuyinako akaluyi. Ono n'atakuma maaso yatuuse nti yakomyawo n'atuuka n'okugamba nti ne regional sittings tezisaana kubaayo ku lw'okuba yawulidde nti egenda okubeera mu central region bagitwala Masaka. Ssenyonyi bw'oteeka empalana ku Buganda nga yakusembeza n'ekuleeta wano osuubira basina musango nkwenkoze ne wenkuyita omulundi oba omuluuli. That is what you are. Bovayo noyomi noyagala okuwala na wano mu Buganda wano we bakosembezeza osobola okuddayo ewammwe oba osobola otusembeza ewammwe gwe. Buno si busosoze n'ebyokola byebakubalirako. Ekirala, simanyi bwe mugenda kwogera eri ggwanga kulibuulira nsonga ntuufu, kubanga kye twalibadde twetaaga essaawa zino ye NUP okuvaayo yeetondera abantu, era abantu bano wammanga basaana okuvaayo beetondere bannansi, kubanga bwe mutaweebwa omusango gwa kale buli bagenda gubateekako bagende babavunaane. Robert Kyagulanyi, Joel Ssenyonyi, Bisekezi, Nambooze, ne Muwanga Kivumbi na mulabako e Butambala nga tebanaba mwefuulira naye bantu beewuwe kumugobaganya. Wayiswa Mufumbiro, Ruta Maguzi, Kalisitika Mweno Kawera. Bwe tunaakakulembeza ne tukalaga abantu, abantu bajja kuba banja apoloje kuba mwetaaga okuvaayo mwetondere bannansi mwasiriwazza eggwanga ddamba ne mulirimba ekintu ekitaliyo. Aluta Maguzi, okujjako nga babaka mmwe ddala kituufu temutuula mu paalamenti nga bwe baboogerako nti mubeera mu maloji eyo, temutuula mu paalamenti kukola mirimu gibatumirwayo, muba mukola byammwe eyo. Tuyinza kungamba nti wali mu paalamenti eyatuula n'eyisa ssente ate n'ojja n'osiriwaza eggwanga n'oligamba mbu bano ssente baatuula mu kafunda bokka mu kasenge ne beggalirayo ne beegabira ssente nga mwajja ne muzikkaanyaako n'ozikkaanyaako mu paalamenti ennamba ne muziyisa. Ssekikubo yadde okyagenda mu maaso n'okwekangabiriza mbu kkooti tiyaganye bya sensia era ensonga eyagitwazaayo ekintu kye baabadde boogerako kyabadde kya ssente. Oli munnamateeka amanyi ekirina okukolebwa, naawe emikono gy'obadde okuŋŋaanya gibadde ku ssente. Kati ate tuba tetulinaawo obudde bulala bugenda kunnyonnyola ggwanga nti ate ono kakati bamuteereddeyo omusango omulala. Ensonga zino nga bwe ziri, nze kyenandibasabye ekyamangu ennyo olw'okusiriwaza bannansi, kuba Ssekikubo twalabako n'ekiwandiiko ng'osaba ssente ogenda okuŋŋaanya emikono gy'okuggyako bano banno obwesigwe.
komyawo sente za parliament ezo wazononye bwononye wazikome wazononye sente za mwa musoro echo chimu echo kubiri musa anokuvayo mwetondere gwanga olwo kulisiri waza olwalero wabadde wa bantu ababadde basobola okubawuliriza obulungi buli muntu naba wa matu bamazo gabawa kakati mutubulire ekiddako chechiddako elinya lya banamwe muli ononye mubataddeko ekintu ekyobubbi kooti ebagambye si babbi mugenda kukola mutya munaayita mutya ku babaka bannammwe bano munaabayitako mutya mu nkubo za paalamenti nga tufundikira bino bye bigambo bye njagala okubabuulira leero mu bulamu twefumiintirizenga nnyo ate era tukkirizenga nnyo okukkiririza mu principles zaffe oba mu biruubirirwa byaffe twewale nnyo okweggyako abantu abatalina kye batwongerako mu bulamu bwaffe ate era tuyigenga nnyo okugaana ebyo bye tutakkiririzaamu ekikyasinze okumenya mu bulamu bw'ensi eno kwe kubeera ng'okola ekintu naawe ky'otakkiririzaamu naye nga tosobola kugamba nti nedda kino si kyagala nja kuwa ekyokulabirako omuntu asobola okubeera n'omuntu nga tamwagala naye nga tasobola mwatulira mugamba nti gundi mbadde mpulira si kyayagala kweyongerayo okubeera naawe n'akumenyera omwaka emyaka emyaka kabe kasinge n'atuuka n'okukutta buli lwe twekuumira mu bantu abatalina kye batwongerako oli n'alaba nga olina omuyeye gw'emikwano egitalina kye gikugattako kikuleetera okubeera nti ozibikira amakubo g'emikisa gyo oba oli abo abo abali mu lizikiyo oba abaliko future yo osobola okubazibikira ekyokulabirako osobola okuba n'ensimu yo naye nga wateekamu amasimu nga ne bw'oba olina ekizibu just kya mitwalo 10 oba 5 nga ku bantu 6 abali mu simu yo oba 10 oba bameka tekuli ayinza kuvaamu kuyamba kuwa mitwalo 10 egyo gy'oyagala oba 5 ng'ate olina kusingayo kintu kyo ky'olina olyoka ofune ssente ezi namba zijje mu simu ozisuule delete them bw'oba nga mu simu yo olinamu ennamba y'essimu ng'esobola n'okumala emyaka 5 oba 6 oba emyezi 6 oba omwezi mulamba ng'omuntu oyo takkubirangako simu gijjeemu ogisuule kuba azibikira omukisa gw'ennamba entuufu gye wali badde osavinga mu simu yo erina kyekugattako bw'oba onoowangaala n'okukola ebyo ebiri kujjukirwako yiga nnyo okuyimirira ku kye bayita principles nzikiririza mu ki tonkaka kwagala ggwe ky'oyagala olw'okuba nti ggwe ky'oyagala aa ekyo kisudde bangi mu nteta era kireetedde bangi kireetedde bangi okugwa mu buzibu nti olumu tubuukira n'ebintu bye tutalinaamu interest ne tubyambala twale ekyokulabirako ababoodabooda bangi kambaweereko leero ekizambu okimanyi nti bangi basibiddwa naye ne ku bintu bye batategeera abavuga piki yagenda ng'agwa ku kubaawo asanga waliwo abayomba bakoonaganye bakayana byabwe tabibaddeemu tabimanyi n'atuukirawo ono ye mukyamu nkubulira ono ng'atandikirawo there and then ng'asala omusango batandika okuba omuntu okujja okuyoola bwe bati nga bamuyoolera mu musango gw'atamanyi nga bamutwala bw'atuuka eri nze nabadde kale mpitawo buyisi ne mbasanga nga bayomba
nga n'abaabadde bannannyini musango abatuufu oluusi bo bali excused bagenze gwe ne bakusibira ebitali bibyo. Twewale nnyo okwetaba mu bintu ebitalina kye bitwongerako. Bw'olabanga ekikolebwa tekirina kye kikugattako, nga bw'ogattagattamu bali bagenda kugabana byabwe gw'ovaawo tolina ky'olina, ekyo kintu kyesonyiwe. Weewale nnyo okuba n'omukwano ogutalina kye gukwongerako. Era bw'oba okola by'okola, fuba okulaba nti ku nkomerero olina ky'ogenda okubiggyamu. Yendoza yange olwaleero. Mukama Katonda abankuumire wano tetusobola kusukkawo leero. Tusaba Katonda abakuume ate era abasisinkanye olunaku olw'enkya. Zeddin Lubo wa Saava, Sekiranda Ssaalongo. Ejjembe lya kuno. Mweraba. Police has a right to shoot you and kill you. I've committed no offense. The best advice we can give him is prepare for a smooth transition so that we ensure stability and long-term peace. When they see somebody who has lived long, why has he lived long? Stop this miracle. Is there any leader who is being indicted who has not done havoc to the people? We are warning you, if you switch our phones off, we are going to come to offices of NIDA and also switch you off. Deep mind of the deep state. TV10. Gano Mazima.